Okay. Mzee Jose ni mutonyi. This is my visa. Yetulageko. Wait, wefanana. Kata visa. Kata visa. Then, eno, tiketi yange. Wait, na ye wefanana. Kata eno, ebela passport, ne yellow book. Rongenda kata, nga meidi. Nga nako salama servant sons. Abanyamba kwa kuprocessing ebintu byange mu speed awatali wokulwa ne kuloni bakola sasa sura sente zonna bankola kuloni kata abetaze tolwayo wadolye obugamba toyina sente obatokola ki yangu wabajja bakuyamba ogenda okole tugende tuchape tukole sente Ugandans iwa okay bantu besigwa yang kale ba mazima. All right, Jocelyn, I think yes. To run, just to run this one, I'm not to get a look one. Jocelyn, Ogambo, Jendi, what do you look at? I'm very happy, very happy, extremely happy. You're extremely happy. Chichi, what you are choosing about Masara and Sans, Robert Malix, because Chatusha Masara and Sans, you are now Malix. Malix. Lwaki wasalo n'olonda abamalik singa ba block n'ogamba kabanyambuko mu lugendo olupya na choosing alamasalo lwakuba nti besigwa ba mazima ate banguya ate nga kizibu nnyo kusanga companies ezimu nga bakola ku loan kizibu nnyo so wano uwone esigawo nenga onosasula abantu betutwadde ku njasasula era namu abagenda okugamba nti mujja mukozesebwe ku loan abantu basatu bemanja nina kusasula Esther oli Dubai sasura ah ni omulala alikata yane yane tu mchale akabira mazeka mu office kubenge bonyagero bela wenyaze weka mbabe msasure oba wenyaze weka bino tubikola senti faba dina sent but no we create the impasse just okula bantu umuntu umuvuka agenda of course now you a mother oli mama so zakato woja nunga masaba mutufu netazo kutambula nesi na bunji kasente no vunanyo of course ana fetwe rekeza ne tugamba katukuretingeo enkola ganeyo okusoboka kubanga ogenda okukola nenga kitusinga okwagala tuwobo tambude ate tokoma kugoweka send your friends recommend them na over agent because twaganya kigambo shared prosperity model kuberanga twagaliza buli muntu like sharing yes, is sharing because kati wosiri ko rode gwatambula so kitegeza anti no bato oli munono abatambude tono kyogenda kufuira so mpayo esonga ngabiri lacho ogenda kucheyo disi ya kubanga wafunye visa ya miaka 5 ekintu cha chenja kutegeza anti kata visa ya miezi miaka 5 I mean 5 years visa but it is not a must to know kwa miaka jone 5 but this is as the first entry nti osoba kula kono mako ogumu obe ebiri obe esatu nova kisinzira goals zizo ne strategies zo kikicho yagala so esonga kye singa kutwala kucheyo kati kati luli nage anekola naye kye nali nubili ekirubirula kyange sakifuna wadokoleddeko wa e Saudi wali Saudi okumala banga emyaka ebiri n'emyezi esatu Saudi ni baba ku sabato baye tebampisa obi naye nga akasente kayo nalaba nga tekawela ate nisawo ni ngamba kangende ko ekato okutusa ako ku country oba ku mpuna okay. Kwa kasente akawela okulaba nti ntukulize ebiroto byange wakolayo na kijoga mati nali kucheyo nafuna yo ko kino what are some of those achievements so afuna kucheyo like nafuna yo proti yange neteka muna akayumba okay. Wadde tenagwa so ngenda okola okulaba nti ngimaliriza nebirala olugendo lw'olupya bichi byoweze mu bikadde byogamba nti bino ebipya oba omulimu omupya oba ensi mpya sigenda kuddamu okola ensobi ze zimu ne zewakola mu kusooka mu lugendo olupya luno nsuubira okugamba nti ku luno yemba ngenda okola like ogamba nti kambeere NGO ekyo kyonkisazizaamu ku luno naye nga obudde kulyokwasooka nakikola nnyo waluwola nnyo ngaolina ekisa buli akukabira ngomwa nga nafuuka mbabazi naye kaakati nebyo kirungi ababeera mu master class yaffe ku YouTube ne TikTok of course bino baba babimanyi era nalinga mbiwulira naye ekisa kyo kyasuuka nekibeera kya busiba naye kati amagezi gazze kale we wish you a safe flight nice day okay. Kata chesu wa kwa mati kata is the best country in Gulf eteka li kwa gamba li favoringa nyawa kozi
tebatulugunya mukozi ate bakusasula mu budde. But in case ups and downs, you just get back to me and get the solution. Okay. Thank you for choosing us. Thank you. See you next time. Welcome. Okay.